Aba wakisi bechibina cha enare mabega tira mchibina cha Uganda Voters Forum basabia kachoke biyokuro nda mugwanga yuna. Okuteka teka mangu emisomeji kuata kubiyokuro nda mkaluka abona akalamba umwaka nkume bidi ya bidi mkaga. Ngatika natuko kwe wale imivuye jitiro kubeda umukuro nda. Akulile chibine cha Uganda Voters Forum kakoza bulade balude ategeza cha basanti obuvuyo obuzze bulabikira mu kulonda okusinga biva kachoke byokulonda okuteka teke emisomo gye byokulonda ekikerezi nga kaloka tusa abantu ne batatekebwa tekebwa kimala kakoza baludde agambye nti nga kachoke byokulonda kate kate ko kuddamu okulonda esa bitundu ebitali bimu abaka ba parliament gamba nga mu kitundu ekiserere kalino okuteekawo enkola enesobozesa abalonzi okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe wamu n'abantu be balonda mu bukulembeze abantu balonda abantu bennyini abasaanidde ate era nga abasaanidde era nga batuukiridde wabula akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti ebbula ly'ensimbi ebiseera ebisinga obungi lye likalemesa okuteekateeka abantu obulungi mu budde basobole okumanya ebikwata ku kulonda. Abakulembeza abavubuka mu Buganda batandikidde enteekateeka y'okukunga bannaabwe bajjumbira okugaba omusaayi nga bassa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka. Nnyininsi yasimye abantu b'omusaza Kyaddondo ne Busiro baddemu okugaba omusaayi okuvanga ennaku z'omwezi 13 okutuuka nga 2 omwezi guno olw'ekeekwa ly'omusaayi erizzeewo mu Buganda ly'ennaku enkulu. Ekitongole kya Kabaka Foundation ekiwomya omutwe mu nteekateeka y'okukunganya omusaayi kigambye nti mu nnaku ezo omusanvu baagala okukunganya ebintu z'omusaayi 5,000 n'omusobyo. Sejenga Baker, sentebo lukiiko lw'abavubuka mu Buganda olwa Buganda Youth Council akunze abakulembeza abavubuka okuva mu ssaza Kyaddondo ne Busiro ku buli mutendera gwonna okukunga bannaabwe bagaba omusaayi mu bungi nga Ssaabasajja Kabaka bwe yalagidde. Ono agambye nti kino kye kiseera abavubuka okubeererawo bakadde baabwe kubanga balina obusobozi obugaba omusaayi era n'abasaba bagondere ekiragiro ky'omutanda. Nkubiriza abavubuka bonna mu Buganda naddala mu Kyaddondo magombolola gonna gakolwa Kyaddondo emiruka gyonna okwenyigira mu nteekateeka eno nga tugaba omusaayi era nsaba tuba tuba abasaale yonna emitundu yonna gye bagenda okugabira omusaayi mukimanyi guno omulembe gwaffe Ssaabasajja Kabaka bwalagira ffe tulina okukola ki okulembera enteekateeka eno twagala zituuka okutandika saa 2 zebatandika okugaba omusaayi nga zonna layini ffe tuzijjuddeko olwo kiwenya ekifaananyi bakadde baffe tuddala obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka tubusaamu ekitiibwa ate tuba basaale mukubiriza bannaffe abasawo abakugu beekengedde ebirwadde ebyeyongedde mu byalo bya disitulikiti y'Egomba naddala ebyo ebirunzi ng'okusinga biva kunywa amata agasukkiridde nga n'abamu amata gano tebaagala kugongeramu yadde ettondo ly'otuzi. Omusasi waffe Patrick Serugo kagatuwe. Dr. Nicoletti nabukeera balungi ng'ono musawo omukugu mu nzijanjaba y'abaana mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago mu Kampala agambye nti abatuuze bangi mu bitundu ebirundirwamu ente ennyingi mu ggombolola y'e Maddu n'ey'ekyayi mu Ggomba basusse okunywa amata tinga bangi tebagatabulamu na mazzi ekivuddeko ebirwadde eby'enjawulo okubakwata. Bino Dr. Nicoletti balungi nabukeera abitegeerezza mu lusiisira lw'ebyobulamu olw'ennaku ebbiri oluyindira ku ssomero lya KICD Secondary School mu kabuga ak'ekyayi nga lwategekeddwa omubaka Paalamenti ow'e Ggomba West Robina Gureme Lwakojo nga Dokita ono agambye nti abatuuze bafunye ebirwadde omuli omugejjo ogusukkiridde, pressure, sukaali, okulumizibwa emigongo n'ebirala era asabye abanywa ennyo amata nti waakiri bagatabulengamu amazzi ate bakole emirimu mingi oba exercises ate nga bali ebika by'emmere ey'enjawulo omuli n'okulya ebibala wamu n'ebivaavava. Mu lusiisira olwo abasawo abasukka 50 essira balitadde nnyo okusomesa abatuuze ku ngeri y'okwetangiramu endwadde naddala nga beekebeza nga bukyali era abatuuze abasoba mu 15 be bafunye obujjanjabi mu lunaku olusoose nga abasawo bategeezezza nti kumpi buli gwe bakebedde abadde ayina ekirwadde ekya Alusaazi. Yombaka Paalamenti wa Ggomba West Robina Lwakojo agambye nti atwalidde abantu b'ekyayi olusiisira lw'ebyobulamu nti olw'okuba bangi tebalina busobozi bwa kugenda mu malwaliro olw'ebbula ly'ensimbi ate nti era ayagadde okubawa ekifaananyi nti omuntu bw'alwala omusawo alina kumukwata atya. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Abenzikiriza y'Abahamadiya Islamic Community wano mu Uganda beekokodde nnyo ebirwadde kati era bimaze ebbanga bitugomye eggwanga lino okuli ekya COVID-19 n'ekya Ebola
ebyatuuka n'abantu okubeera biza kusinza omutonzi waabwe kwe kuutira bannayuganda bongera okugondera amateeka g'abasawo kubanga ebirwadde ebyo tebiggwerangawo ddala. Akulira abayisiraamu abahammadiya mu Uganda Alhaji Maulana Muhammad Ali Kaire yanoganyiza ensonga eyo abadde ekiboga ku mukolo ogw'okuggulawo olukungana lwabwe olwa Jalsa Salana olugendo okumala ennaku essatu n'agamba nti ebirwadde bino byasannyalaza amawanga mangi n'okulinnyegere mu nzikiriza y'abantu. Ekimanyiddwa nga COVID-19 netulemesebwa okubeera ne Jalsa Salana ne wayingirawo ate ekirwadde ekirala kinamutta ekimanyiddwa nga Ebola. Buli omu yafuna okutya n'okubuusabuusa oboolyawo Jalsa yaffe ezeerindirirwa okumala emyaka egisukka mu ebiri enaabaawo. Okutya okwo kweyongera olw'okuba nti okusinziira ku Jalsa ey'2019 ekifo kyaffe ekyesseeta kyalabika nga kitono nga kyetaagisa okubeera n'ekifo ekigazi. Amyuka akulira abayisiraamu abahammadiya mu Uganda Haji Swaibu Katongole agamye nti ekigendererwa ky'olukungana luno kwe kwongera okubunyisa enjiri y'obuyisiraamu n'okwongera obumu mu bantu bonna. RDC ekibuga Mariam Nalubiga atendereza enkulaakulana ereeteddwa abayisiraamu bano omuli okubatuusiza amazzi amayonjo n'okubunyisa enjiri ey'emirembe mu bantu bonna. Bali mu ddwaliro bali kyagamba nga boogera ku mirembe nga Kulaani weegirambika ate nga boogera ku mirembe gy'eggwanga lyonna. Noolwekyo nze ndi musanyufu nnyo nti olunaku olwaliro batuleetedde ekiboga era ng'ate batuleetedde ebyenkulaakulana ebingi. Batuzimbira wano essomero, baamaze dda okuleeta pipe to water era kati bali mu kuteeseganya ne ministry ya energy okulaba nga n'amasanyalaze gavuna mu kitundu. Luno lwa lukungana lw'abahammadiya abayisiraamu olw'omulundi ogw'asatu mu esatu lutambulidde ku mulamwa ogw'okubunyisa enjiri y'okukuuma emirembe. Manya obuvune obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Paalamenti terina buyinza kusazaamu nnamulaya kkooti nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Paalamenti ya Uganda wadde ng'erina obuyinza obujjuvu obugiwa ssemateeka okukola amateeka naye ate bw'eba ekozesa obuyinza obwo teyina oba teyinza kukola tteeka nga lisazaamu ensala ya kkooti ng'ensala eyo yasazibwa dda oba yayisibwa dda kkooti. Ate paalamenti tesobola kukola tteeka limenyawo nsala eyo era mu ngeri y'emu paalamenti eyinza kukola tteeka nga likola lidda mabega oba nga litandika kukola mu kiseera ky'emabega. Era paalamenti bw'eba ekikoze kino eba emenye ssemateeka eri tteeka eryo lisobola okusazibwamu kkooti etaputa ssemateeka. Abasomesa ba nnassale Namayingo Mbusoga abali mu kutendekebwa abafuna eddigiri bawanjagidde gavumenti bateeke ku nkalala kwesasulira abakozi baayo nabo basasulwe ku musaala ogwegasa. Abasomesa aboogeddeko ne Kyabbasa bagambye nti gavumenti yabasaako akazito tebaddeyo basome bafuna eddigiri ne tebalabawo nteekateeka yonna yakubasasula musaala. Banira baagala gavumenti ekkirize mu butongole nassale ziteekebwe mu masomero gaayo aga primary era eziddukanye. Twene tulobozeeko netuteeku ku musaala kuba yetusoma twaba nga tufunye diguri nga yebaliko ba ntufune diguri nasoma diguri tujye tudityamise waka so likwaniriza gavumenti etuloboze mbeire nsaba Uganda muno kuba tusoma gavumenti ekwenda tusome ayate mu gavumenti tuli kubona kuku amaina aga nasari abasomesa ba nasari mu gavumenti kale tube tusaba fena tube kuku mu gavumenti nga fena tufune omusaala gwa gavumenti. Aye nsaba gavumenti etatule kulira. Bagamba nti bataddewo ssente zaabwe bongera okutendekebwa era basuubira nti gavumenti nayo si yakubalekerera. Omusumba w'ekkanisa ya Matters Church Enateete the Reverend Canon Abraham Lubega Kisaakye avumiridde abazadde abava ku nnono z'eddiini ne bamala gatuma baana baabwe mannya agatalina nsibuko agambye nti ono yenna bennyini avaako abaana okukula nga tebamanyi Katonda n'abamu ne babula mu byenzikiriza. Canon Lubega bino abyogeredde mu maka g'omwami John Bosco Kanuge n'omukyala Rebecca Kanuge agasangibwa ku kyalo Lungujja mu divisioni y'e Lubaga mu kusaba okwateekeddwa muwala waabwe Esther Nakalyango yayanjulidde mwana munne Paul Bakunzi. Wano nno asinzidde n'annyonnyola obukulu bw'amannya agatuumwa abaana n'ategeeza nti amannya agamu abazadde ge bawa abaana asiga bwa Katonda. Ono era abuuliridde abawala abafumbirwa ensangi zino okwekwata omutonzi kubanga we yekka ye kamala byonna n'asima Esther Nakalyango okukkiriza okufumbiriganwa ne munne.
musumba mbezi mukanisa ya Matters Church na Tete. Twebaza nyo Katonda atuingiza mwaka guno 2023. Twagala okwebaza abazadde na ddala ku kigambo kino ekyamannya. Tutuma amannya g'abaana. Mbasaba tutuma amannya agalina embala. Kubanga erinnya lyogera ebintu binene nnyo ku mwana. Twebaza nnyo olwo. Ebyo nga biri bityo.